Omulasha atabuse aziza kibayita omuzigo akubye olutindo abantu b'obulijjo emmotoka kweziyitira okwegatta ku kibuga Kiev. Kino kiza oluvannyuma lw'ekigambibwa nti Ukraine nayo yakuba olutindo lwa Russia kati aziza omuzigo n'akuba olutindo abantu abasinga obungi abakozesa ebigere kwe bayitira era CCTV ziraga omusajja abadde agenda okuloshinga bw'ati nga bw'olaba mu kabidi yaako n'awulira ebibaatukwa n'adda emabega. Kumpi kumpi awo wabaddewo n'essomero. Kino kyakoze agiyise massive strike agambye Ukraine eyabaalula etuuse okusiriira. Bunaku tubakwatanga baana baffe ebibuga by'olaba mu kavidiyo konnaawo embiranye webadde. N'ategeeza nti kino mwakikoze ne mukuba olutindo lwaffe olugatta Crimea. Jukira mu kulumba Ukraine omulasha ayitira nnyo wali mu Crimea okusobola okuginuma naye baalukuba emabega kaawo ka naye agambye mujja kukitegeera ekyabapika ne mukuba olutindo lwaffe mugenda kisasulira. Jukira luno olutindo President Putin lwakubye 2018 yennyini yeyajja ng'avuga emmotoka n'alwegulirawo ng'amaze okuwamba 2018 naye ate kati alagidde n'agamba singa temusa wansi bikola aba Ukraine ngenda kubasomesa essomo mbategeeze nti America si yafuga ene waffe. President wa Ukraine Zelensky yategeeza n'agamba nti atu kati ono omulasha afuuse mutujju akozesezza bomu ziri embye ez'abairaka ku bantu ba bulijjo ku masomero amasannyalaze gaffe nagaga kubye tagala tubeere nga tuli ku online. The morning is hard. We are dealing with terrorists. They seek panic and chaos. They want to destroy our energy system. They are hopeless. The second target is people. They deliberately choose such a time, such goals, in order to cause as much harm as possible. Yali akuto mu Ukraine mu ngeri ya brothers naye mu Ukraine oluvayo lw'okulaga amaanyi ng'afuna amampa pajjo agaba America yasazaawo naye n'agamba katandika okuzza omuliro eri Russia ekinyiizizza omusajja. Putin ategeera ensonga zino n'agamba kati ke kaseera ak'okusomesa essomo agugola abatuzi zola transformers amasanyalaze connectinga nyumba z'abantu webasula byonna abajashi ba Russia babikubye biri wansi kutaka bannansi bali mukuwa miranga ezibadde nyumba kifuse kyangaala. Sogo wenna awagira olutalo olina okumanya biki ebiva mu lutalo. Olutalo si lulungi kakati awo nabafirika we tulina okwesabira ennyo ngoye n'omufirika gy'oli lwaki weesabira nti ono ye musajja y'omu ayimirizaawo gavumenti z'abafirika ez'abannakyemalira y'omu ali ku bazungu banne kala y'emu tetuganya dde balina obutakkaanya naye munno gw'okuba omulekawa oyagala asulewa mu kino ekyasa eky'12 mwabiri abantu bo 14 tebalutonze bamaziddwa okubanga bavambula mbwensi mbeera bulijjo jado SP Media okutuusangako amawulire gonna okwetoolola mu nsi yaffe Uganda awamu n'ensi yonna osobole okutambula n'omutembe osobole okutambula naki ekiriwo abo boolaba banoonya bisigalidde oluvannyuma lw'omusajja omurasha okubominga buli kimu nakireka nga kiri kutaka. Genda ku YouTube jado SP Media subscribing osobole okufuna agasingawo.